Haji Kapo, salamu alaikum. Nakubidde ng'ogiwunzise. Nojja ofuna akuvuga, gwe yeevuga, gwe avuga, gwe atwalayo music ku CD. Ewa DJ tofuna omuntu nakuvuga Haji. Gwe abanja ndi wano ne Summa, Summa omanyi Nalongo Makula. Ayagala nnyo mbu abasajja amukuba soko toli alisalamu. Salamu alaikum Haji. Yenze mukama wange mbadde nsaba ku mulimu. Eh, omulimu mbadde nsaba nkuvugeko mbeere manager. Mbadde nsaba nkuvugeko mukama wange. Wangi? Eh, nga tuguluba bwe nkuvuga bwe nkuzza eno kola bukozi. Omulimu ogwo ngusobola ate olaba weetaaga kyajati nga kyekitudde awo. Naye ng'oli bulungi mukama wange? Oli bulungi taata? Kaakati tukomyewo. Sumaya afunye Haji Kapo. Haji Kapo ngenda muvugako. Eh? Naye kati osobola competition ya Haji Kazibwe Kapo. Abakyala abamulaba, abakyala abamutunuulidde abamulaba. Anti abakyala balasiye nze. Ebiri mu nze si bye biri mu oli. Faanana kungulu ne munda. Kale gwe osobola Haji kati singa Haji Kapo akkiriza osobola tolinga n'ova mu bino bye byekyo n'osobola tolinga n'obeera naye. Ebyekiyayi bye biriwa? By'olimu. Siri mu bya kiyaye nze. Nze nno ndi serious we ngwa mu mukwano ate naddala kati nga Haji. Mba nguguddemu. Nejjukira Haji Kapo takuba ate gwe atajja bakkuba. Mukaka nankuba. Mukaka mulaba alina obusungu bungi mwangu kkuba. Mwangu kukaka like w'omukaka ayanguwa. Haji Kazibwe Kapo. Ekirungi na Haji.